ate mbanjolekedde okubanga ngira tandika aka video kano bulambalamba. Okusokera njira kusoka kwebaza abannayuganda mwenna abakyali mu struggle naddala abali ku mitimbagano egy'enjawulo abali ku Twitter mbulamusizaako buli mugo ina account ya Twitter ng'okolerako kyolina okukola mu kulwana dictator Museveni kutumiddeko mwenna abali ku TikTok mbulamusizaako abaana b'obuwala n'obulenzi mwenna mbulamusizaako nenda musa ku bantu mwenna abakolera ku bwenyi bw'ekitabo mbulamusizaako buli nsi yonna mwoli ng'okola video ng'oli ku TikTok oli ku Facebook mbulamusizaako webale kola bale kobereramu bwenvaawo nno nenda musa ku baana bonna abeera mu comment section mwenna mbulamusizaako kuba mmwe musinga okukola obulimu obw'amaanyi ennyo tujja tukola butambi buno tugenda ntwebaka ate mwe ne musigala mu ntalo abamu bamuza okuseera bala twebase mwe ne musigala mu ntalo gye muba muzikoleddeyo ku Facebook kuba ku Twitter mwenna bali mu comment section mbulamusizaako abapostinga abasharinga mwenna mbulamusizaako kale mmalomba buzaako olwo ne mbatuma abantu bano okusookera ddala njala mu ntagingire mu mpitire jjajja w'Isiraamu Kazzemu na Kibinge taata nkusaba obeereko ku video yalyo nja kusaba abakulira omuzikiti gw'okusnaibin Amen Street e Nakasero mbeetagako wano Sheikh Mubajje nawe nkwetagako wano kale buli muntu yenna amanyi nti akulira obuyisiraamu nkwetako wano ka video kale bakuleeteko wano nina ensonga zenjala twogeremu ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala njala kwetaaga mwenna abamanyi nti mulina akabinja k'abasiraamu bayita abasalafu nkeetagako wano namwe mbeetaka ku video eno olwaleero Salonga mulenge ejja wasanya kalo Charles Peter Mayiga wandibadde watuuse dda wano n'akabinja konna ke walonze Mengo nkwetagako wano nja kwetaaga abalangira n'abambejja basava ne bannaava na buli muntu yerasa kinoomu anaabeera oladde akatambi kano Yoseri Tibahagulwa ggwe oteekeddwa okubeera kuno ne mutabani wo DDG the daily drinking general mwetaaga okubeera kuno kuba yabadde ne dakyanga baama eyayidde dda yaweddeko dda bamugamba tabitegera naye okweta ku vidiyo eno ebisigadde tujja biwuliziganya ffenna. Alright, nja kwetaaga omuntu yenna oba muwandiisi wa kyama wa Ssaabasajja Kabaka oba Ssaabasajja Kabaka yennyini nga naasobola okuwaka olugulu ekigere wano simanyi naye nga nsaba information gye muwa agitegeere na buli kimu kigende mu maaso. Kale olw'ensonga nti obudde tujja kuba na butono njala sooka kuyisawo akalawo kano kasoma bwe kati mwenna abantu b'e South Africa abannayuganda abaagala enkyukakyuka bali mu South Africa kana akalango kammwe kagamba bwe kati a peaceful demonstration against human rights abuse in Uganda South Africa chapter active hours 10 a.m. to 1 p.m. National platform date 3rd of August 2023 meeting point is Union Building destination American Embassy babagambye bati okwekalakaasa okw'emirembe nga bawakanya okutulugunyizibwa n'okumalawo eddembe ly'abantu mu Uganda abakulembeze bonna ab'ekibiina kya National Platform ne People Power mu South Africa bakubira omulanga ne bagamba nti essaawa entuufu ezigenda okuba nga zikolebwako omulimu guno zijja kubeera wakati w'essaawa 4 ez'okumakya mpaka 7 ez'emisana ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omunaana omwaka 2023 ekifo ekyokusinkanamu bakiyita Union Building nga ekifo mugenda ogenda okwekalakaasa kyekitebe kya America mu ggwanga erya South Africa kale yenna gy'onoba osizidde munnange kwata kasente olinye Uber oba taxi osobola ogenda okuyinga ku banno mu ggwanga erya South Africa gye mugenda okuba nga mwekalakaasa mulaga obutale bumativu eri okutulugunyizibwa n'okuwamba n'ekiyita abantu mu Uganda n'okulemera mu ntebe ng'ate si gwe baalonda kale mulaba mu South Africa mbategezezaako nti mukole nikimukole ky'amaanyi musobole ogenda okuba nga mugenda mwegatta ku bannammwe olunaku lwankya essaawa zijja kuba saa zijja kuba 4 naye nga mulina okubeera mu bungi buli muntu yenna kino kikkakatako ng'oli munnayuganda ng'oli South Africa musobole okugenda okuba nga muyita mu ngeri eyo tusobole okuba nti twejjako olukokobe mu ngeri yonna esoboka mpozi kampiseewo na kano lumu tugende tulyoke tutandike video eyatuleese kampiseewo na kano tulyoke tugende lumu mu video eyatuleese. Alright, kano ke kalanga kasembe tulyoke tugende the International Conference on Ending Malnutrition 2024 Better Nutrition for Better Lives registration and more information ojja contacting omukyala gubayita Doreen Kajumba owa Extreme Events Music and Extreme Events Music and Events events ejja kutandika 19 January ekomekerezebwe nga 21 January omwaka 2024 wabisingawo byonna esimu kasalaba emu mukaaga nya musanvu 9290 ojja kuba omukwataganya mpozi era lunaku lw'enkya njagala tugendeko tuyambe mwanyinaffe Evelyn Namulondo ku concert ye Mawuuno
jagenda okubanga ategeka wali ku theater la Bonita okuyingira sente za nseko buseko buli category jagala okuyingira waliwo abamutwalo emitwalo 5 emitwalo 10 n'emitwalo 5 table so mwenna onakurencha tugende tugulirize mwanyinaffe Evan Namulondo mu concert 80 dwa from zero to hero kubanga akoze bintu bingi mu music ne art industry okubanti atereza ekintu ekyo jukira ati mu Uganda ebintu bya music ne art abantu abasinga obungi beerandiza bokka kali mu Uganda yenna awagira enchuka natawagira enchuka nengo yagala okubanga supportinga onakurencha mwanyinaffe Evan Namulondo ajja kuba nayo concert jebaita from zero to hero ejja kubeera ku theater la Bonita ngejja kuba etandika sawa emu eyakawungezi mpaka jivuna kesi za kale sente simbi nnyo kutandikira ku mutwalo mitwalo 5 mitwalo 10 n'emeza mitwalo 5 so mweyune olunaku lujja kuba lwanca musobole okuba nti mubeerawo mu bungi alright kati njala tandika n'ekigula lugishalero then tuloke tandika program eyatulese mu bujjuvu ngenda kubasaba nabagamba nti Facebook bajijja ko notification buli mu Uganda ina Facebook account mukimanyi nti Facebook bajikwatamu tokyasubula kufuna notification mu tukutegera nti omuntu azze okujja ngeri gye tusacha ku mitimbagana egy'enjawulo bwe tubafuna information enga ko ano kufuna notification kizibu nnyo kale njja kubasaba buli muntu sharing abantu 10 oyina akapesa ka sharing abantu 10 osharing abantu 9 akasemba yake 10 no ka sharing ku account oba ku page yo nebanga n'abantu abalaba ku page yo batasobola kufuna notification basobola okulaba ku page yo oba ku account yo nkiddamu buli muntu oyina share button ekuwa abantu 10 sharingira mwenda emu ogisembye ngo ogiteeka ku account oba ku page yo oteeko title nti Chemical Ali live chimala gokomo tunyimye mbozi tugende maaso au tujja kuba tusobola okutambuza information kale tugeze maaso tandise bwe tuti ebiseera bisinga bwe tujja ku social media tubale tuzize kusiika mpande information gye twogera olwokuba nti mu Uganda babaziba amaaso ne babateeka ko bbula abantu abamusinga twogera biga miroza bya kusaaga naye ekitufu kiri nti buli muntu oyina okubanga weewerera mu konsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga tuna abantu bangi nnyo bendandiisa abajega ne bendandiise ab'omutima omutono ne bendandiise abalyankuzibwi nga bo baliwo okulya buli bwa ssente ke babasanze n'obutabana mutima gulimirira ggwanga n'okuba nti abamu balina ebigendero byabwe ng'essawa zino osanga olinga avuma Robert Kyagulanyi Center nenga bokebera ebifaananyi byo profile ebifaananyi kuliko ebya Babi kuliko ebya Kyagulanyi kuliko ebya national platform kuliko ebya people power nenga akera kumacha na postinga video ezimuvuma ezimuvoola nenga yerabidde mentality entandakira ku profile nti n'okuba nga ovuma Kyagulanyi nga either oli wa mu 7 oba okolya mu 7 kati tramanyi gwakera postinga video ezivuma Kyagulanyi n'amuvuma ng'okutadde ebifaananyi bya Kyagulanyi biri ku profile yo oba okolera ani oba otegera bulungi down stairs oba wayika windows nze mbuuza mweke nyini kati abagamba nti muli banchuka naye nga ate kati muwagira mu 7 indirectly mweke nyini ate mudawutinga ne mutandika okuona information gyetuwa kati jara bagamba buli muntu alina okubanga alina waali abasinga obungi twamanya era nebaza Mukama Katonda oyo Namugereka Ddunda ali waggulu mu mutandika nga twandika struggle tulina ebintu bye twegaana okukola era tulina abantu betwekengeranga mu na instinct zinga nedda oyo wadde twogera naye baako wokoma nga tetwogera nyo bigambo bigenda wala naye ayina engeri gyekikolamu nga atuteekamu engeri y'okuba nti twekengera abantu amwe era twabekengera okuba ku twatuka ekiseera nga tukyasobola containinga pressure gye tuliko namukwanira struggle naye era kyatuyamba okuba nti kati be bantu bebamu kati ate abafuuse enkwezenge bulijjo mbagamba nti kozesanga nnyo instinct zo oba kozesa nnyo okuwulira omutima gwo kyegugamba okusinga okuduma kubanga ojja kugwa mu nsobi tubadde mu struggle muno famu tufiiriddwa bintu bingi nnyo nzisobola kuddaka kyekisooka ndi stateless sina state sirina nsi namibwa passport sisobola fuluma neggwanga wendi naye abala batambula bibaddeka ne bakola buli kimu kyebaagala okitegeera munansonyiwa eddoboozi lisaakaddemukko andoza kiyebu kibali kyagala kunkwata nja kisootingedda nga avudde ku line so nze golaba n'ebizu bisobola kubaga bano ku social media naye nsirika oyo najja nayogera ekigambo n'omutunira naga alaba nnono n'otunira nga olwokuba nti oli musajja mugumu ne weewuunya omuntu ajja okukuvuma omuntu ajja okwona information gyowa naye nga ate ebifaananyi nabya Kyagulanyi Centamu nga naye ateeka video ezivuma Kyagulanyi n'amujeriga n'akola buli kimu n'ogamba bano bagenda kubeerawa era bategera lunaku ki naye abo tubamanyi nti mu ntandikwa baaliwo neffe balina instincts ezaali ez'amaanyi twagaana okuba engejinga oba twabengeejinga ko tumane tubavaamu tugamba kino si kituufu neffe weetuli kubanga oba siina oba stateless oba siina kyendi nja kubeera mu struggle mpaka nga tujjako mu 7 kati njala tuteekawo akalowoozo ka leero mu nkwezengeza ezimu ezo
era tesobola kwawulira ekitakambagga wakati w'epera n'entula zo zikeera ku makya tteekayo bwe kyayagadde kubanga tamanyi ate bo baali balowooza nti Kyagulanyi agenda kukwata emmundu agenda alwane immediately bw'ati no ekiwola bakikwasa ngalo bugobugo si muliro singa essanja lirifumba nkiddamu bugobugo si muliro singa essanja lirifumba mmwe abaagala okuggyako Museveni n'amaanyi with immediate effect nga mula Kyagulanyi alemeddwa please tooma Kyagulanyi kola ekibiina ekikyo kola force eyo eggwanga liggule mudde Kampala mugende mutandika okukwata emmundu with immediate effect musobola okukola kye mwagala okuvumba Kyagulanyi tekina kigenda mukyusa kubanga eddagala alirina yabaleka mwogere ate kimuyamba n'okkendeeza enkwezenge nze nange ebbanga limaze mu struggle kinyambye okkendeeza abantu bennandibadde nga nti gundi mwesiga kinyambye okkendeeza abantu nemanya nti singa Kyagulanyi yafuuse president yatasobola kubeerako bbanga bweriti olw'abantu bwe bati bano balina ebigendera ABCD nti ye kitegeeza nti twalina obuzibu amaanyi yo bwe tugenda okwoleka naye kati essaawa zino tusobola okubanga ke kasengejja abantu beesengejja mpola mpola era naawe wenjo bagenda nti buli muntu weebereremu mu nsonga ezimu n'endala mu kiggwa lugi kya leero njagala musooke mutunulidde ebbanga gye tuvudde wali weebuuzizaako nti ewali omukka tewabula muliro buli olaba omukka nga gunyooka ewantu manya nti ekiddako kugenda kubeera muliro tuzze tuwogera ku bbanga Museveni ng'atemula bannayuganda naddala abamuvuganya ne baasuubira nti abatya nga tasobola kuba compromisinga ekintu kyakola bw'atakusettinga accident akusettinga masasi bw'atakusettinga masasi munnange yali aleesewo scientific assassination abantu gye bati bamanyi ebyobutwa wali okyebuuzizaako mu bbanga national platform wejjidde nti abawagizi bayo abasinga obungi abali prominent babadde bafa kansa naye nga kansa gwe bafa era ava Akatwa era nga abantu bangi bafudde Akatwa nga bamuyita kansa golozaki kizze ku mulembe gwa Kyagulanyi ng'abalema begeri baliyo nga tebasobola byogera kubanga baali bonna bakola mulimu gwe gumu gwa kutulugumbula bannayuganda ba public figures nga tebeebuuziza ku muntu yenna nga bo bakola bukozi mulimu gwabwe amanya mangi bannayuganda bafudde obutwa naye nga bulizatengamu kansa ekyo mukirabye ne bannaffe bafudde recently nga n'omusajja omukulu gwe bazizza ndowooza olwaleero jajja Nope naye enfa gye yafudde yabadde yakatwa naye nga kaalizotizemu okuba nti ka kansa n'abala bangi nnyo kanjira kugamba munnayuganda ali eyo wegendereze nnyo abantu b'otambula nabo wegendereze nnyo emmere gy'olya wegendereze nnyo omwenge gw'onywa abaagala ennyo okwepiica mulekerawo okwepiica mpaka nga Uganda eteredde Museveni alina akabinja k'abeepiici nga bo mulimu gwabwe abeepiici bano kuliko abakazi n'abasajja ng'omulimu gwabwe gwa kusaasaanya katwa Akatwa kabaga wanaku zitakakyakuttirawo kayinza okutwalaganya ne kakufuula omulwadde wa sikoserozi omulwadde wa siriimu omulwadde wa kansa n'ojja ng'ofa mpola mpola kati njagadde bajjukiza nti kati bannayuganda bonna abasinga obungi bannabyabufuzi n'abawagira enkyukakyuka abafa kansa oyo si kansa butwa bwe bulizatengamu into kansa ajjira ku level 3 n'obeera emyezi mitono nnyo n'ogenda ku level 4 munnange n'osanawo bw'otyo tosobola kuwona kale nno butunjala bagamba buli muntu yena gy'oli wegendereze gy'onywa gy'olya gy'otambulira kubanga enkwezi tulina nyingi nnyo bw'olaba atissa amannyo ngoloza nti akusekedde kumbe aba akukiina abantu baddugavu kungulu ate ne munda baddugavu mukitegedde bulungi nnyo kale awo sigenda kulwawo ndowooza njala tandika ne information ya leero tugende mu maaso bulungi nnyo katandike bwe tutyo tukyali ndowooza Yoseri yakomyewo olunaku lwajjo oba olwaluli naye eriyo abantu abatategedde kutambula kuno kansoke nkuba nnyonnyole abaganda tugamba nti woddiza omulalu mu kyama ategeera aba abuze abaganda tugamba nti woddiza omulalu mu kyama kiba kitegeeza nti woddiza omulalu mu kyama abategeera aba abuze ebiseera ebisinga bwe tubeera mu community oba mu bitundu nga tulira bannaffe twogera n'abantu bangi nnyo naye waliwo ekiseera wootuuka nga abantu boyogera nabo tubategeera kiyinza okukuwaliriza okugenda okwogera n'omulalu kubanga ye ate ayinza okukutegeera okusinga abantu banno olowooza nti balamu kati olugero lugamba nti woddiza omulalu mu kyama nga bategeera bakoze eki baweddewo kati wetwogera Yoseri tibahabulwa ali bwe katonga mukalaba ekisookera ddala tamanyi ngeri ki Robert Kyagulanyi Ssentamu na kibiina kya National Platform kimukuttemu mavumbavumba okutuuka okumujja kwabo abaamulera okumuteeka mu busuuka obweru kati naaba nga atambula bukunywa nga tewakyali asobolamu bikkako Yoseri yabaddeko ewa mukulu teeka munda era wamuwulidde nga ayogera ebigambo bingi nnyo ebitakwatagana n'asuubiza eggulu n'ensi gy'ataafunye kintu kuba nabaga yavuddeyo na ŋŋano bwe yavudde awo n'ayolekera eggwanga lya Sabia naye nga sinagenda Sabia kansoke mbajjukize nti omukulu ono bwe yatuuse eri yayogedde ebigambo bingi naye njagala tusooka kukubuuza era naawe osooka ombuulira bulungi nnyo njagala tusooke bitube bantu bakulu twogere ensonga zino
gwe emyaka yoseri agenda myaka 4 nga afugibwa nga Uganda neka tugambe nti DDG the daily drinking general bamutendeka yagenda okusoma bamutendeka mu maje n'agwa buli kimu n'agwa n'atuuka okubanga yoseri abadde atambula ensi yonna nga talina muntu gwalaga nti yagenda omuddira mu bigere kiki ekimutanudde atwale DDG the daily drinking general amutwala mulage mukuluteeka munda nga omuntu ayinza okuba nti amuddira mu bigere essaawa zino ensonga eri bwete ekisookera ddala yoseri nga ye takyasobola genda mu nsi z'amagulumeero ezimu kubanga atyayo ekyokubiri yoseri akimanyi nti ne mukyala we kennyini naye aliko envumbo akimanyi nti kabeere mukutowe Jerusalem sale tasobola kusukka Nairobi era basobola omukwatirayo kuga kabineti yonna nsibe ne gwasubira ogamba nti agenda kusikiriza by force naye musibe bigere nga jada asobola mutwala dasobola mutwala mu muganga katikako ogw'ennyonyi amutwala amulage Putin naye njala kubuuza ebbanga lyonna Museveni abazungu ne badde bamutiitiirya ng'abadde tatwala nga General DDG daily drinking general omulaga America omulaga abazungu omulaga aba European banga nti ono ye muntu gwensubira okubanda agenda kunsikira akireta kati kubanga akimanyi omwana yayokya yamazaawo ayina mutwala eweeno wateeka munda jabamulaza naye kigenda okujja mugenda kitegeera ekigenda okuva mu yebiraka mugenda kitegeera mujja Museveni jattegeera lwaki omulambo gusibwa bigere ne gudduka ateze kigenda okunyumira kigenda kubeera bwe kite nti omuzadde yenna kasitaba nga yakuteekako akasooka akeru n'akubutuza n'omwekyangirako ebikole mwe bijja ekuva omuzadde tebimanyi tuleyini etaliko mipiira bijja bikuba enduulu ojja kukiwulira kati we twaviiriddeyo omukulu n'agenda bwe yavudde nga amaze okulaga DDG nga DDG ye yayiseeko dda kubanga ono kitabo teyategedde nti gyabadde amutwala yensi ekyasinza okufulumya vodika omukabwe mu nsi yonna mwagenze mulanga alina omuzungu omu nga mbuuza naye nga DDG yayiseeko dda byomugamba tasobola bitegeera kati yensi esinga okukola vodika mu nsi yonna ewateeka munda gye basinga okukola vodika kati yensonga lwaki omukulu badde bamubuuza naye nga alinganga ayuga alinganga balugwa yuga okukwata omutuba okuwalampa nga aliyawo bigere tebitegereka n'otuswiriri twagala kuwanvu twagala kuukako kubanga vodika adamu kubye bwe bavudde awo nga tebana kye bafunye mbajjukiza nti n'omukulu ono omusezi lwabwogo Odreke naye ayagala ayina ekirooto kubanga ebiseera bisinga okulota kulungi nnyo kasitoba nga byolose tebitiisa omukulu ono Odreke lwabwogo naye munnanga aloota ayagala kufugako ggwanga kumbe naye ate si munnauganda ate nga naye akimanyi balonda mulonde mwana nfuuzi jjukira nti ono naye alina akabinja kakaba mafiya akali mu ggwanga lya Sabia gy'abadde alaze eno era yeyaswaliriza Yoseri okutambula okugenda mu ggwanga mu ggwanga eryo okuba nti atusinkana mu mafiya abo boogere ku bizinensi Sabia naye nga ne Sabia kennyini gyeyagenzemu teri mu European countries ate nga nekisooka naye onsinjavu ekyokubiri ensi naye efugibwa kuba mafiya bagifuga kati tosobola kuŋŋamba nti ogenda kukwataganya bamafiya abatasobola kukuwadde n'ekikumi nti olina kyogenda okugjayo so nga ate naye yabadde atuteyo katego okulaga nti w'amaanyi nnyo okuba nti asobodde okuleeta omukulembeze kye nabagamba nti ennyumba ya sitaani essaawa yonna ejja kukwata omuliro nga ffe tetulina kye tukoze mutulinde bulinze bayogeddeko nti bagenda kuleeta bainvesita mu Uganda naye njala kubuuza munnauganda oba njala kubuuza Yoseri bainvesita ababo bennyini beweekolera bw'olanga badduse mu Uganda ne bagenda e Kenya n'Abachina ne badduka invesita kigwosuubira agenda okujja mu Uganda essaawa zino ateekemu ssente ze ku nsi gy'olaba eyuga ng'eringa gakibuyaga awuuba ekitooke okutali ttooke okutali ndagala teri investor musiru asobola kujja mu Uganda mu mbeera gye bagiramu ngeri ne ku security alert mu America mu Bungereza ne mu Europe ajja investing sente ezo kabere mu na Uganda kati ngali Bulaya tasobola kujja kukola ki ku investing sente mu Uganda essaawa zino kizibu kubanga already bagitadde ku red alert nti essaawa ino wandi bayebi baluka mu Uganda kati gw'osuubidde osituse ne ba cabinet ministers wo osituse ne mutabani wo mugenze Sabia munonya ba investor at this particular moment ba investing sente mu Uganda eyuga nga balugwali nnyo omutuba it is impossible tekisoboka ngali ba investor benyini biwaleta benyini badduse bali Kenya n'Abachina badduse goyita ba investor bajje kaere munaga na musulo sazi nasobola ku investing sente mu Uganda it is impossible ate lyasobola bawola sente sawa zino kubanga teri kintu kye batamayi buli kimu kyonna bakimanyi nti Uganda nfu egwawo era njala bategeeza nti nze nganza omuntu nabagamba akalulu ka 226 siriyo nkiddamu yenna agamba akaluka 226 gendo kigambe nnyoko sirimu
Wennaakoma ngenda koma ne akalulu ka 2 sikalikola ki sikaliimu nze sidda mu kalulu siriimu kati katugende wano mpolampola video yalo tugenda gikwata mpolampola kubanga yeetaaga y'abagezi bokka ngobanga olina Windows omutono tojja gisobola wetwogerera Electoral Commission n'omugenzi waayo bazzi bakoze road map ya 2026 mugirabye abaana gye basomesa bajja basomesa kubanga ezisiriyo nenjala soka kulabula bada Uganda munteekateeka na mutaayika ey'okuba nti balo bagezaako nnyo okusaasaanya obulwadde n'obutuwa bannayuganda nga bayita mu buli nkola esoboka. Enkola esoboka yeruwa? Enkola esoboka kwe kuba nti batadde amata gaabwe ag'obulabe bagawa abaana ku masomero, ekyo kikyamu. Mwenda abakyanya fresh dare, abakyanya lolato miliki, simanya ani bamutadde bana mu masomero, ekyo mukola kikyamu. Waliwo okusibaga abaana okwekikungo okugenda mu maaso, ekyo nakyo kikyamu. Waliwo okutambula nga bagaba amalagala ku byalo, ekyo nakyo kikyamu. Bagaba kologeti, ekyo nakyo kikyamu. Kati essaawa zino batandise okugawa obutimba bw'ensiri, naye ng'obutimba buno eddagala lyonna eririmu wokebakeramu ebbanga ettono bw'otafuna kansa ojja kufuna ebirwadde by'otategeera era mugenda kufa. Wetwogerera mu kifo ky'okuba nti bagabira abantu, mu kifo ky'okuba nti basasula abakozi, bali mu kutambula kugaba butimba bwa nsiri okwetoola eggwanga lyonna, ng'eno project yakukendeeza abantu bulamu bwabwe empola. Kabe mwana akasulamu, kabe muntu mukulu, ojja kufuna obuzibu. Yino project. Yino project. Webate ngabo abatuze bali serious bo bakola ki bali mu kutiikula neddiso huyo gwetolabisa teacher ano wetutuuse bali mu butiikula buubwo. Kati mwe bannayuganda abali eyo abaagala ebyobwerefe tetubagaana mumufe. Teba munnayuganda ampuliriza oba alaba vidiyo zange akkiriza obutimba bw'ensiri buno, ojja kuba oyambadde obutwa bw'otamanyi. Eno mission ya Museveni mpanvu erimu akabano. Ekyo nakyo nkibagambye mukitegedde bulungi nnyo na buli kimu kibagambye. Kati twagala genda ku video entuufu eyandeese. Kansubire nti oba ntandike naki? Ntandike naki? Okusookera ddala kansokedde baze. Njero ko bazabana Uganda mwenna naddala abasajja n'abakazi mwenna nga sawudde mu ggwanga lyonna kubanga ffenna bawanga lya Buganda situlu baganda ffekka. Abatutte buvunanyizibwa kubanga mbadde musabira Ssaabasajja n'okumusabira n'okulwana entalo ze okuva lwe twakuba omulanga nti Ssaabasajja Kabaka Mulekosefu nga wasanya kalu Charles Peter Mayiga agabootikidde n'akakiiko ke konna aka mafia bali Mengo kwe kuli omwami parliament bonna bannabyabufuzi wepone government munnaye ng'esirise kubanga ekigendera kyabwe kyali kyakutta musajja ono mu kimpowooze. Nenva ne kuba omulango ogutakungula ne banvuma ne ngamba ayo nabimanyire by'okuvuma sina buzibu. Kale njala obebaza mwe n'abamusabidde omusajja n'abanga akubye ku matu era yayogedde. Sigenda kudda mu bigambo bye yayogedde. Speech ye yabadde loud and clear, buli omu yagitegedde. Oyo Ssaabasajja Kabaka oli ebigambo bye yayogedde mwabudde bulungi nnyo. Bye bigambo bibadde nzijanjogera okuva lwe natandika program ebimuli Mbulange Mengo. Bye bigambo bibadde nzijanjogera mu programu zange ezo neze by'obufuzi lwakuba nti mu amaaso gammwe olumu temuwulira mwefuula batawulira ebigambo Ssaabasajja Kabaka bye yayogedde byenzize njogera kye kyanteesa ku program ebimuli Mbulange Mengo wano kutaasa Bwakabaka, kutaasa Kabaka, kutaasa ttaka, kutaasa Baganda nono na bulombolombo. Naye nze nga bwe nkola omulimu gwange tinasalawo nteekewo akabina n'omugongo gwange bweke embooko ku lwa Buganda ekyo nja kikola. Sigenda kufaayo muntu yenna nvuma akola kyayagala kubanga oli wa ddembe. Kyemba nkola nkimanyi kubanga nsomye ebyafaayo mbimanyi. Botya bw'osobola okuyimiriza omuntu ng'alemesa ddeeruyo ekyo nkimanyi bulungi nnyo. Naye ekyasinza okunnakuwaza be bantu ab'enkwezenge. Enkwezenge zabadde nnyingi ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka. Kwezenge zambadde amasuuti, zambadde amakanzu, zinekedde bannabyabufuzi, abalangira n'abambejja, abantu ba bulijjo nga batudde bulungi nnyo batunulira Ssaabasajja Kabaka. Nenneebuuza Lumbuye mbadde nnwana entalo zino zonna bano abantu bonna nga bali ludda wa?
nga bannabyabufuzi bonna basirise ng'abaana bali ku social media balwana babavuma nti muno n'Obuganda mulaba Ssaabasajja Kabaka bannyabo ne bassebo njala babuuza Ssaabasajja Kabaka gwe mwagenze okulaba mwabadde mugenze kusunga mwadde mugenze kakasalumbye byayogera oba muli kabinja kamu ak'enkwezenge abasekerera ayengeza nti bwe gukamiza ne mudduka kinjekala okubuuza mwenna abantu abadde buli omu alina smartphone essimu ya buyonjo sirabangako wadde MP agamba nti Ssaabasajja Kabaka jjanjabwe oba twagala kumanya ku kyekiri ku Ssaabasajja Kabaka oba kiki tumaze emyaka ekigenda mwena nga Ssaabasajja Kabaka takola speech wadde okuwa ebiragiro okwogera tumaze emyaka ekigenda mwena nga Ssaabasajja Kabaka tebamukongojja nengira buli omuntu ebuuza lwaki Ssaabasajja Kabaka tayogera lwaki Ssaabasajja Kabaka tebamukongojja kubanga wabaddewo ekyama ekikusike kye mutamanyi nga kyenzija nenjogera ne munvuma n'otunula n'atalina bwali n'ayogera ebigambo bino muwulira omukyalo nze namuleka kubanga mmanyi kekabano group talina kyakkola bwatu bwe yayogera oyo teacher Swaliro I spoke era nayogera ate ne mutegeera era ebintu bya Kabaka jjanjabe byaggwawo takyabyogerako nkabaddiremu nze sikyalekana nabye kakabaddiremu ne bebamu ku bantu abadde balwanyisa program eno ng'asasula ne ssente social media naye kankabaddiremu wulira oyo teacher Swaliro I spoke era nayogera ate ne mutegeera era ebintu bya Kabaka jjanjabe byaggwawo takyabyogerako era nayogera ebintu bya Kabaka ajjanjabe ne biggwawo I spoke kwegamba n'olaba akakolwa ng'akazannyira mu musiri ogwateganya nnyinigo nnyini kajjagalaza obugulu kale akasanke kakulema nky'okumaanya okukamala ebyoya nga tojja weekaniikirira muleete n'eŋŋanga kati be bantu be tugamba bano namwe ba MP ababaddeyo bannabyabufuzi abasawo bannaddiini mwabadde mwali mwagala kujja kubayita kuziika muwobaka kimbuuza ekikyo kirwaniriranga mu mbeera yonna eriwo okitegeera tulina abasunza bawuzi b'obunyama nga ye aliwo okwogera bwogezi kulinda kifaga kasita yafudde kati ke kabinja ako naye ekyo si kikulu ekikulu kiri nti njagala nsooka enzanya obubaka buno mala obbuzanya wa Ssaabasajja Kabaka tugende mu maaso kansubire nti mayiga otuuse kubanga njagala kuleetamu indisipulini olidde bulungi nnyo n'akabinja kammwe nze bano bamanyira sina budde bwabwe kati njagala sooka kuzanya obubaka buno mwabulidde bulungi nnyo ng'omutanda abwogera then tulyoke tugende ku information entuufu yandeese obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka mwabulidde bulungi nnyo sigenda buddamu kambuzanye buzanyi tulyoke tugende mu maaso ensonga ey'okubiri temubuzaabuzibwa kutwalibwa kukola mirimu egitategeerekeka okutwalibwa mu mirimu mu nsi ez'ebunaayira abantu baffe gye bayisibwanga abaddu era n'abamu ne bafiirayo abo ababatwala okukola ebweru tebalina kirungi kyonna kibabaagaliza emitima gyabwe si mirungi naye bo bakifunamu nnyo oyo Ssaabasajja Kabaka tafuluma ekigambo nga takimanyi amanyi programu z'abaana abantu zonna mu kukusa n'okutwala abaana bano wepo n'okugezaako okendeeza ennamba y'abaana ab'obuwala bave mu Buganda bo nga bano bongera okuzaala basaanyewo Buganda obubaka obwadde eri mu abaana ab'obuwala abali mu biyumba ne kampuni ezitwala kubanga akimanyi bulungi nnyo
kati buno bubaka obwasinze okubisa abantu enduulu Ssaabasajja Kabaka akimanyi nti waliwo akabinja akatayagala Buganda era nga kali mu Buganda n'akamu kali mu gavumenti ebigambo si byange bya Kabaka then tuleke tugende mu maaso eno video owawolamu omutono vaako bino mwabiwulidde dda Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo naye waliwo abatabwagala n'olwekyo temubongoota abavubuka tubaagala nnyo era mutulaze omukwano n'obwagazi era mmwe ssuubi lya Buganda tukubiriza abantu baffe beeyongere okubeera obumu n'okulowooza ku Buganda y'enkya abo abasoma Bayibuli mujja kumanya nti mu kitabo kya Lukka atugamba nti Yesu yennyini bwe yasooka okuyigiriza yali yakamala emyaka 3 ekyo kyekitegeeza nti omulimu ogwaffe gwakatandika butandisi awo sisukkawo kati yoyo Ssaabasajja Kabaka nga yeebaza abavubuka abakola omulimu gw'okwagala n'okutambuza ekigambo kya Buganda kati njagala nziremu mbazanyira akatambi k'omukyalo ono agamba nti yagamba Ssaabasajja Kabaka ebyokujjanja biveeko ate mbazanyire Sheeko omu yabadde yoyogedde ebigambo nga ati Ssaabasajja Kabaka ajjanjabwe ndyoke ngende ku programu yandeese wulira omukyalo oyo oyo teacher Kiswahili I spoke era nayogera ate ne mutegeera era ebintu bya Kabaka jjanjabe byaggwawo takyabyogerako mumuwulidde bulungi kati masheeko ono gwe njagala okusembyayo nsumulula information wulira tukusaba Allah jjanjabe Ssaabasajja Kabaka ai Allah jjanjaba Kabaka wa Buganda ai Allah tusaba jjanjabe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi endwadde ezimuluma ai Allah tuli Baganda Kabaka wa Buganda Kabaka waffe ai Allah tusaba jjanjabe Kabaka endwadde emuluma obugonvu omuluma bonna obumujjanjabe ai Allah Kabaka mujjeemu endwadde mu mubiri Allahumma rabbi nnas dahibul bas nas'aluka an tashfi abdika Kabaka Ronald Muwenda Mutebi shifaan ajla yudadu sakaman wala alama ai Allah tusaba jjanjabe Kabaka kubanga Muganda ate munna Uganda naffe tuli banna Uganda ate Abaganda ai Allah mujja ndowooza muwulidde bulungi nnyo kati waliwo mbagambidde nti bw'olabanga kaamuje akajjalidde ku malaalo wansi waggulu ng'atudde kujjukira nti wansi obeerayo baki abantu kwaba atudde abo tetugenda kubeera na budde bwabwe abantu ekikulu bakitegedde nze nagenze olunaku lwajja essimu nasibye ku ssimu nga nziramu message eno neeri nga abantu banneebaza ne bagamba ne buli kinkakatako kubanga ndi Munnayuganda ndi Muganda kinkakatako okulwanira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okulwanira Obuganda era nembeebaza era mwe balire ddala n'ekikulu kya byonna nti Uganda tuli mu busibe obw'okufuna information tuli mu busibe obw'okubuzibwabuzibwa tuli mu busibe obw'okuvumwa ng'oli akuvuma naye nga kyakuvuma alina ekigendererwa kyakuvuma mukitegedde naye nze ekyokuvuma si kyekikulu ekikulu kiri nti abaali tebamanyi nti Kabaka ye custodian wa Uganda nti ku nsonga n'oba waguddewo ekizibu asobola okubinaga nti kino kisirike nga teri asobola kufumiitiriza n'omusajja waavaawo kiba kizibu neewuunya entegera yaabwe
bannabyabufuzi bannaddiini mwenna abazze ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka olunaku olw'ebbalaza mwebale naye olulala bwe tukubanga omulanga muvangayo okuzaalibwa kumu n'okufa kumu ayogera asirika asirike kyenalinwanirira nze singa omuntu mumpulidde bulungi nnyo kati Ssaabasajja Kabaka yabagambye nti tetulina buyinza obuyinza bwawambibwa tetulina buyinza video entuufu etandise ow'omutu omunafu sookoddeko ebbali video entuufu ekoze ki etandise Ssaabasajja Kabaka yabagambye nti obuyinza bwakola ki obuyinza bwawambibwa era bamuwabye yansata talina buyinza mwenna abalabye okwetegereza ku mukolo gonna nga mwagulabye nabagamba nti bw'olabanga omwana abadde omunafu waka nga lugoojamye ng'atandise okukola emirimu kimanye nti waliwo ebintu ebindi by'abayonoona mwalabye Ssaalonga Mulengejja wa Ssanya Karoli Mr. Alaje ng'ali bize nnyo nga wa instructions ayise n'ebantu bakubira jja kugamba alinganga ali mu protocol observe nga buli kimu akikola ali bize nnyo yalagira nodawani era kyobula nti abalabye gesture oba obonde wa Ssaabasajja Kabaka nga bamubaza omukongojja ono omukulu yabadde alina newatamukkiriza kuyita Ssaabasajja Kabaka n'agamba nedda njagala kula abantu bange era n'abawuubirako ekyo mwakire bulungi nnyo kubanga olunaku lwaki Ssaabasajja Kabaka yalaze nti ayagala kula abantu be batalabanga nako omusajja ontakkiriza na Ssaabasajja Kabaka kubaako omuntu yenna gw'ayogerako naye newabanga era asituka gy'abadde mu ntebe n'ajjawulirize omuntu ono agamba ki Ssaabasajja Kabaka mule mu vidiyo enkadde zonna ez'abakatikkiro abaddeko katikkiro kasita amala okwanjula nti Ssaabasajja Kabaka atuuse atuula nakkalira abantu bonna ba protocol ne bakola emikolo gyabwe okutuuza abagenyi okwogeranya ddako naye omusajja aba asitunkana buli kaseera akola kino akola ki teyeefuula bize nnyo ng'emmese mu kabada kuma alina byayisaawo Ssaabasajja Kabaka bwe yamaze bamaze omukongojja atambula bweze ku bantu nga kasajja kamutambula kwagala kumanya biki byayogera mujjukire nti wiiki bbiri bagenda bagamba nti omwami ono bamugoba era abamu ne balizayininga nekiwole malera adduka ne mbagamba nti yakwira Salimu Ssala essimu n'amugamba nti asaba ngobye ku nsonga ABCD akakodyo kaavudde luddawa akakodyo kaakano ono Ssaabasajja Kabaka bwe yamaze okuyisa message yayisizza ne batwala advantage y'okuba nti Ssaabasajja Kabaka talina mawulire talina kyasobola kukola ssaawa zino omusajja n'addamu ne yeewa obuyinza nga ye era ne yeronda nga n'alonda n'akakiiko kagenda okufuga nako abo abaasuuliddwa balina obutakkaanya bwabwe ne mayiga ng'omuntu abaasuuliddwa balina obutakkaanya bwabwe ne mayiga ng'omuntu njagala mumpulirize bulungi abaasuuliddwa mu buyinza mayiga bwe yeewadde yabasudde ng'omuntu nga ye njagala tukwate video no mpola bannamawulire musagambizza ne mulumba simanyi kati simanyi bade bogera kati simanyi kati bali kuki bobanga wasoma mass communication and journalism no soma broadcasting era ngo omanyi basengejja amawulire omanyi ebiwandiiko ebituufu omanyi ekiwandiiko bakisoma omanyi gye kiva n'engeri gye kisengekebwamu n'akuwa obuyinza abukuwaatya era abukuwa ddi era bukola butya wenjagala wano wali ekinyusi kya video tuloke tugende mu maaso tutandise kansooke ndowooza bwenti ekisookera ddala mwenna muddeeyo mukube ebirowoozo mabega kituta flashback engeri Ssaabasajja Kabaka gye yalondagamu abakungu abamufugirako emmengo era yabanjulanga atya era bweyaba abanjudde yabawanga buyinza ki ekyo mukiteeke wali ekyokubiri Yoseeri bw'aba alonze baminisita alonda baminisita era nga bw'abalonda ebbaluwa kwabalondedde ebeerako nti the President of Republic of Uganda in the powers entrusted me by the people and the Constitution of Uganda are hereby appointing so and so and so nambala n'asayiningako wali ne bateekako ne stamp nti gyabalonze nga kiri ku headed paper era nga ne munda muli bafezinzeemu coat of arm ne bendera ya Uganda si bwe kiri oyo yose njakadde balaga ekyo kimu kisookerwako kyokubiri omuntu bw'osaba omulimu n'okola application waliwo kye bakuwa bakiyita appointment letter ey'omulimu mukama we akuwadde omulimu yagisayiningako era n'asitampingako nti akuwadde omulimu okitegeera kati gwe tosobola kuŋŋa nti gwe Katikkiro
walonze cabinet noga nti Ssaabasajja Kabaka akyusiza mu cabinet nenga gwe edit paper ya office yo era gwe kenyini no signinga ate gwe balonze no signinga teri muntu asobola kubeera appointed ate namala ne signingira teri muntu abeera appointed ate namala ne yokola ki na signinga kitegeza nti welonze gwe kenyini ne we signingira mukitegedde bulungi nnyo ekisooka eyebbaluwa n'abakulembeza baliwo bonna bebalonze Mayiga yalonze betuyita kiro kitwala omunaku n'ebbaluwa yafulumiddeko yabadde kiro kitwala omunaku kansooke ndobaviire ku ntono ebbaluwa eno mugira bya Ssaabasajja Kabaka nga bwefaanana eno office ya Ssaabasajja Kabaka eyebbaluwa eya Ssaabasajja Kabaka nga ne mu lupapula mulimu engabo mugira bange engabo mugira bulungi nnyo era mugira bulungi nnyo eyo gye tuyita paper original eya Ssaabasajja gyaba nga agenda kuwa obuyinza oba gyaba nga agenda kuwa obubaka bonna eri bannayuganda ddala Abaganda eyo ye paper erimu engabo wakati ne office mugira bulungi nnyo waggulu era wanasayininga Kabaka Ronald Mwenda Mutebi w'okubiri engabo mugiraba n'empologoma mweri njizuuminga mugirabe mugira bulungi nnyo yiyo engabo yiyo ne sayidi ya Ssaabasajja Kabaka era olupapula luno olusoma bwe luti office ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, the office of the Kingdom of Buganda, P.O. Box 58 Kampala, Uganda. Ulida office ya Kabaka wa Buganda mulungereza, the office of the King of Buganda, P.O. Box 58 Kampala, Uganda. Ekivunula nti office ya Ssaabasajja Kabaka era mu Bwakabaka bwa Buganda ku kasanduuke k'amabaluwa oba ka post office 5 Kampala, Uganda mbalaze nti ebeeramu n'engabo wakati mugire bulungi nnyo eno official paper Kabaka gy'akola okusayiningawo ng'awo obuyinza ne bakatikkiro bonna abaawumula abalondebwa ba minister bafuna appointment letter nga ziri ku mpapula ezo wansi n'asayiningayo Ronald Mwenda Mutebi 2 Kabaka wa Buganda n'asayininga si bwe kiri kambalage ne pepe endala era neno yembwete neyo yembwete ogira bulungi nnyo ogira kati ne stamp olumu bagiteekako eyo ne stamp bagiteekako kati njagalo ddeyo ku kipapula ekyafulumba Mayiga yafulumizza ku kyatayipingidwa mu kompyuta najja n'akola ebintu bye bulungi nnyo n'agati mulonze tebannalonda ku Mayiga yeronze ku biragiro bya Jerusalem Sale kati kamba kwata obujega kankwata Mayiga obujega nabo mujja kuzuuka tugenda mpola kino bagenze mu kalimagezi ne batayipinga ekintu kyabwe kikyo bagenze mu kalimagezi olupapula lulimu engabo ya Buganda wakati bagenze mu kompyuta ne batayipinga ekintu kyabwe bakiteekawo ne bagamba nti Obwakabaka bwa Buganda Kingdom of Buganda tekuliko P.O. Box bino byonna mbira bulungi nnyo nalonda abantu besagala baddamu bonna nalonda abantu nga bwe yabalonze bonna kati wano wansi n'awandiikawo Ssaabasajja Kabaka wangaale n'ateekako Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda n'asayiningako kati mumpulirize bulungi nnyo wano we tulaga wansi ku lupapula luno kwe yeewandiikidde n'alonda abakulembezeere kuliko osabibwa okujuliza ennamba oba reference number eragiddwa waggulu waawo Bulange Mengo P.O. Box 7451 Kampala, Uganda oba namba y'essimu eri awo oba website kino kyavudde mu ofisi ya Mayiga si mu ofisi ya Kabaka eno reference wansi ng'omaliriza eno reference ya Bulange Mengo eri eya Ssaabasajja Kabaka origino gyembalaze eno eriko box number nga ya Ssaabasajja Kabaka yennyini P.O. Box endagiriro Ssaabasajja Kabaka ofisi wa Kabaka nga n'olupapula lulimu engabo kino kiro kitwala omunaku kya Mayiga kyalodemu bayaye banne gwe onjagalondako olupapula luno luliko engabo ya Buganda era nga luliko akasanduku ka posta ka Buganda ka Kabaka yiyo kanji batambulize gwe ndagaako olupapula luno lulimu engabo
kati awo tuvuddewo njagala tugende mpola mpola njala gibasomeramu wano katono nnyo wulira yagambye Ssaabasajja Kabaka asiimye n'akola enkyukakyuka mu kabinenti ye wamu mu bukulembeze mu kitongole kya Buganda Land Board n'ateekawo abantu be bonna nga bwe yabalonze which is okay tulina buzibu njagala basomera wano wansi wokka muwulire bulungi nnyo mu kitongole kyonna oba yafeesi oba organization oba business bwe tukola kye tuyita enkyukakyuka ekintu kino ekyenkyukakyuka tukiteeka mu kyapa ekikube either mu mawulire oba ne tutuuza olukiiko nga tugenda tutuusa ebintu ebimu mu kampuni oba mukulembeze omukulu ono ayina ebigambo yawandiise no wansi mu bbaluwa ng'agamba nti baakyusiza mu bitongole babizze nga talina gwategeezezza kwadde okutuusa olukiiko lwa Buganda oba okutuuza olukiiko lwa minisita oba Ssaabasajja Kabaka nti yakyusizza wulira agamba bw'ati mu nkyukakyuka zino Ssaabasajja Kabaka asiimye baminisita babiri ababadde baminisita ababeezi okufuuka baminisita abajjuvu nga talina gwakiteesezaako naye ye yakyusizza nga ye abadde baminisita ababeezi okufuuka baminisita abajjuvu okuli Oweekitiibwa Joseph Kawuki n'abadde minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu n'okulambula ate wano mu statement gye yakoze yaddiŋŋanya ebigambo kubanga eyakoze ekintu kino baakikoze mu bwangu nnyo nga baagala babikka ekya Ssaabasajja Kabaka statement gye yakoze bw'otunula mugende mudde ku kipapula ekyafulumye wano wokka kano kenjagala mukasome bulungi baddiŋŋanya ebigambo mu Luganda oli waba wandika ekigambo nga kiri official oba nga kituufu taddiŋŋana kigambo wana abasajja baddiŋŋanya ebigambo ne baddiŋŋana ndera yakoze enkyukakyuka n'akyusa n'ebintu ebi byeyakyusizza sebo wabawo okukyusa ekintu kyonna oba kye tuyita amendment mu administration oba mu bukulembeze bwonna kituuzibwa kabinenti oba kituuzibwa olukiiko olufuzi ne batuula ne bakiteesaako njagala ombuulire olukiiko lwa Buganda olwatudde okukyusa oba Ssaabasajja Kabaka we yatudde okukyusa amateeka agafuga mu bukulembeze emmengo tekiriiwo kati mwe bannamawulire muli eyo muwoza musimanyi ate simanyi tibagenda mumwogerako ssebo nabagamba mwasoma naye temwayita abamu mwayita mu kamooli ebibuuzo mwagula bigule bwe mba temusobola kwetegereza bbaluwa ya Ssaabasajja Kabaka gy'alonderako abakulembeze ne mugenda na kino kiro kitwala omunako ky'abayiga bannange enseeragawa omusajja agambe siina buyinza babumpambako talina media bagimutwalako kati gwe ng'okkiriza mbu oli yeeteredde eki kati tulina kizibu mu Buganda kyamaanyi naye nze ogwange ngukoze nabagambye Salimu Sale tayagala mayiga ave Mmengo kubanga ettaka lya Buganda ebitundu 8 ku buli 100 liri wa Salimu Sale na Museveni mayiga bw'avaawo ddirwe beeyise ne mbagamba nti ettaka eriri mu bitundu ebyetooloola olubiri lwonna baliguze balimazeewo n'eddirwe ezimu tezinnakutuka okuva e Katwe mpaka Mmengo eno mu Kisenyi ku Basumaali Jangu Information Center jangu wano wonna ku social center okwetoola engalabi yonna okwambuka wonna yonna n'okwetoola akayanja yonna byonna baguzeeyo balina missions batanda okutuleza ettaka buli kimu kati kyembaga nti tebasobola mujjawo era Salimu Sale yamugambye langirira in fact tosobola kuŋŋamba nti ne Ssaabasajja Kabaka olunaku lwe yakoze speech gwenkeera nga takyuzizza dde olukiiko lwa Buganda wadde olukiiko olukadde lw'abaminisita wadde olukiiko lwonna gwe nookera ku makya n'ofulumya ekiwandiiko mbu Ssaabasajja Kabaka akyusiza ng'enkola y'abamafiya yennyini weeri okusuulako abantu ekintu nekibeera we badiringa nakyo wasasudde abamawulire tubalabye wasasudde TV wasasudde babuloga bandi bwe gibakole ne njagala bagamba ffe ebintu bino tumala byetegeeza okujja obyogera mulimu kitegedde bulungi nnyo empapula nzibalaze bulungi nnyo gwe muddeeyo ati mwagala nnyo okulumba mbagambye olupapula luluno gwe olupapula baba wadde olwafumye ate togeza n'okyusa ekintu kino togeza n'okyusa ofisi ya Ssaabasajja Kabaka bw'aba akuwadde ng'agenda kuwa obuyinza agamba nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda asiimye oba nsiimye okukyusa mu bukulembeze obunyambako okutwala Buganda maaso ng'asiimye nga ye yawandiise
so sigwe ate Mayiga eyawandiise ate n'omala n'osayininga wansi kyenkugambye nti ne Museveni oba wandiika nga appointinze abantu ayogeranga Museveni ku lw'Abannayuganda ne constitution empandiiko obuyinza bwemuwa era ne kabaka abalonda ayogeranga kabaka ku buyinza Abaganda bamuwa okutwala Buganda maaso so si Mayiga kubanga mbagambye n'oba osabye omulimu ewantu ng'okoza application baba bakuwa appointment letter mukama wakuwa omulimu yasayiningako confirming nti akuwadde omulimu kati ate Mayiga yesayiningidde nga yeewadde omulimu yappointinze n'ebbaluwa ze mbagambye eza kabaka za njawulo ziri ku edit paper nga ne munda mu paper munda mu lupapula mulimu engabo ya Buganda PO box yo ngibagambye eri 58 kati gonjala mude munnamawulire oba buloga asasulirwa Mayiga mubadde mmanyi akasanduke ka Ssaabasajja Kabaka aka ofisi ye mubadde mmanyi Ssaabasajja Kabaka wafulumya empapula ze ziri original ziri authentic zifulumira ku page ki kati ero page ze page okufulumira authentic information ya Ssaabasajja Kabaka so se kiro kitwala omunako Mayiga yerondedde eyo authentic paper eriko ne office of Kabaka ngale PO box number yo ku 58 kati guleta zilize baba bafulumiza ku banamoleze mulina oba yefaana bwetyo omusajja agwe buyinza baba tutwala mubadde muloza adda asaaga mubadde muloza asaaga sebo Mayiga alonze cabinet ku lwa Ssaabasajja Kabaka n'amala n'asayininga naye gwe balonze naye nyina asayininga nti yalonze ate awo tetugenda kulwawo nnyo twala tugende ku nsonga endala eyatuleese kyenjagadde bategeeza olwaleero ne mukowere erimu njala bagamba omuganda yenna weesibe ebbiri okujja kawenkene Mayiga emmenga awo kujja kuba na kukomba Sowani nga betulwana okujja Museveni mu Uganda nkiddamu okujja Omunyarwanda Mayiga emmenga awo kijja kuba kukomba kulya na Sowani nga betulwana okujjako Museveni kubanga nono afuuse dikiteeta eyeronda neyesayininga n'atwala buli kimu kubanga ebintu binanga mbirabye nze mbibalaze nze njala tugende mu maaso na buli kimu nga bwe mbagambye naye Uganda ine ekizibu awo tuvudde tugenze mu maaso kati nabadde ngenda mu luwummula lwange olutegeke era nga nasaadde sigenda baga njala genda mu luwummula kuwummulako ng'omuntu bw'agenda okuwummula naye nina ekinzijeeyo amangu ekindeese okuba nti sigenda kukola ki sigenda kuwummula kyekiruwa ekinzije mu luwummula obutawummula kyekino wano wammanga bifonga sinagenda ku ekyo kansoke mbazanyire video eno mujjukira omulundi ogwasembayo nga abasajja abeeyise abataka ba Buganda bagenze okusinkana Museveni ne mugamba nti bonna baali baffere kati olukuŋŋaana lw'abalangira n'abambejja lwatudde naye ekinewunyisa ebiga bimugenda okuwulira omukyala Nabbosa Ssebuggwa minisita Museveni eyali mu kutwala abataka era mulimu abalangira bakozesa okufera balangira bannaabwe okubanga bakola ebintu bitategerekeka kati mulire ka video kano ndyoke ngende ku video entuufu yatuleese kati mulire ka video kano bala kati saabalangira bagamba si mulangi si saabalangira ono yensowole si saabalangira wa Buganda ono yensowole naye nga abalangira bonna ababaddemu basinga obungi bonna batuufu sige nti bakyamu bonna abalangira basinga naye bano ababakulembera bebavuga obubi ngira tegeeza bonna abalangira bambejja eyo project ya Mayiga gye mulimu ne Museveni mugende empola teri mulangira agamba nti mwafunye ekyapa omulangira afune ekyapa ku ttaka lya Buganda nti ate Museveni agenda bo ekyapa nga bwe yakola ku bataka mbu agenda bagulira emmengera bazimbireko ekizimbe muwulire bulungi nnyo bwe mala video tuleko tusomole video wulira olukuŋŋaana luno lutegekeddwa ku Hotel Africa namu Kampala nga lwetabiddwako abalangira n'abambejja basaava ne banaava okutema empenda ku ngeri gye bayinza okuvuunuka ebizibu ebibasoomooza. Ssaabalangira Godfrey Musanje Kikure alaze okutya olw'enkwe n'obutaagaliza obafumbekeddemu mu bo bennyini nga singa tebeetereeza boolekedde okugwa mu kabiga. Kyonna tuyinza kukola okujjako nga tumanyagana ate n'okubeera obumu kituyamba okubeera obumu mu abalangira n'abambejja
ensowole yo abava ekibulala n'ombusiro n'abessaanyi naye tugamba nti obumu kubanga ffenna tulina okwegatta nasobola okukuuma namulondo ekibbataka mu Lulangira ne Buganda okutwaliza awamu nakyo kibadde ku mwanjo mu ebyo ebiteeseddwako uyo nabbosa Ssebuggwawo kavuyo gaalo ku ngeri y'okubivuunukamu okusobola okulaba nga nabo beeyagalira mu ggwanga lyabwe ebintu bingi nnyo bizibu bingi nnyo betwetaaga okukolako omuli okugjawo bannakigwanyizi ababbi b'ettaka omuli okuzimba ekigango omuli ekitukoze olwaleero okukimaliriza okuba nti tugenda kufuna ekyapa mu mannya g'olulyo olulangira tikati olulyo olulangira lugenda kuba lulina ettaka eryalwo ekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo agumizza abalangira k'ensonga zaabwe zigenda kukolebwako era ategeezezza nti basooka kukola ku nsonga z'abataka ng'essaawa yonna bagenda kubazimbira ennyumba ku ttaka omukulembeze w'eggwanga lyagenda okubagulira mu bitundu by'e Mengo. Njagala okubakakasa nti ku kyabataka kyo ekyo nakimaze okubatuusaayo era ne baba nti bagenda kufuna ebyabwe. Njagala okubakakasa Ssaabalangira ti n'abalangira n'abambejja nja kubatwalayo. Bano nabo basuubisa okubatwalira omukulembeze w'eggwanga banjulayo ensonga zaabwe wabula n'abakubiriza okubeera obumu n'obutatagoogerwako wamu n'okutandikawo ssaako okusobola okwekulaakulanya. Twagala okufuna abalangira n'abambejja abeemalirira nga basobola okubaako kye bakola. Ate naddala abavubuka pulogulaamu z'abavubuka nyingi nnyo ze tulina nyingi nnyo ze twandyagadde beenyigiremu babe nga basobola okwekulaakulanya n'okwejja mu bwavu bwe bulimu kaakati. Mu lukiiko lino mubaddemu n'okusonda ensimbi okuyambako okutambuza emirimu gy'olyo olulangira era kye biggweredde nga basonze obukadde obusobe mu 19. Nyimiridde wano ng'omwogezi w'abala. Wulira nga bwe yatwala abataka ba Buganda wa Museveni n'abagamba agenda bagulira ettaka Mengo abataka kitegeeza be bantu abavunanyizibwa ku ttaka mu Buganda. Kati ate omuntu avunanyizibwa ku ttaka wositukira ogende ew'omukopi Museveni ate akugulira ettaka Mengo ku mbuga ya Buganda muzimbe w'ennyumba y'abataka. Kati wulira abalangira n'abambejja abagambye nga bwe natwala abataka nammwe ngenda batwala wa Museveni mwogere ensonga zammwe era tujja bazimbira ekigango buli kimu tujja baterawo n'essako. Kati mukyala Nabbosa Ssebuggwawo Makavuyo obadde emirembe gya Buganda okuva mu Ssekabaka Muteesa oli muvuyo bw'okutta omusajja omwana naye omulembedde kuyagala mutta okyakalanyiza olulyo olulangira waki tutuuzaako wansi ntwingiriyo omukazi omukulu naye omukazi gwe simayo laddu yerikuba olifiira mu mmotoka ng'ozikidde buzikizi kubanga otufuukidde ekizibu. Kati mmwe abalangira n'abambejja babuuza kuva ddi ng'omulangira agenda okufukamirira omukopi Museveni eyajja sirwajja okwota amufukamire ku nsonga za Buganda era kuva ddi ng'abalangira mugamba nti mwafunye ekyapa mugenda kufuna ekyapa ekyammwe ekyolulyo olulangira kuva ddi? Mbadde ngamba Mayiga atudde Mengo Nabbosa Ssebuggwawo n'akabinja akali Mengo be bawe ebyapa byonna ebya Buganda okubizza ebyapa baddamu ne babiguza Museveni kati ate yebimuguzaago mwagala okuddayo. Basajja bakulu tumanyi nti mwasoma aba mulina diguli mwena zi PhD naye mwaba mutya mu kifo ky'okuteekawo embeera ettaka lyammwe libaddire kubanga ebyapa weebiri ate mulimu kusituka mugenda wa mukopi ekisinga okunyiiza kwe kweyita abalangira ne mugenda mufukamirira omukopi mwe kennyini gwe mwakuteeka ku mugongo ne muteeka mu ntebe waali kate ne mugenda mufukamirira mbw ate abawo ettaka mu Buganda. Awo sigenda kulwabo naye nga mbajjukiza nti atuloga akyali waggulu ku mupeera n'embuga akyaziwanise ekyo nkibajjukiza era tusaana okulogererwa bwe tutalogererwe tuyinza okuggwawo nga tusaaga bwetyo bw'otutuulira omuntu w'omulangira ng'ate agenze wa mukopi weewuunya ne Nabbosa Joyce Ssebuggwawo. Nsaba Mukama akutwale naye akutwale mu kikolwa kyakwepiica oba oli muloogi ki oli naani nga muli mu kwepiica Mukama akutwale kuba kyekikulu ekisinga obubi nnyo ng'oli mu kwepiica oyitireyo ng'omulongoose ogende ensi ekuwone obonyaabonyeza Obuganda wabonyabonya taata w'omwana ono Mutebi n'omwana kennyini omubonyaabonya
ate n'omuzzukulu Semakookiri yandibadde afuna mu kintu kyo naye omutandiseeko n'ebintu bye Nasirika besaagala kwogera ne kambyogere Abaganda temumanyi lwaki omukyalo oyo oluno lulangira luli bubi omukyalo oyo yayagalako okwetega Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa Ssekabaka n'agamba nedda nkiddamu Ssekabaka omugenzi Frederick Luwangula Muteesa taata wa Mutebi yagaana okwepiikya omukyalo ono yamwetegako n'agaana era kigambibwa ne ku mutabani w'omugenzi ne ku mutabani wa Ssekabaka Muteesa era n'omukyalo yagalako okwetega Ssaabasajja Kabaka n'agaana